eranze nyine subi nti mwame naba saba basiba abari claiminga naba claiminga ogenda kutukanga byoli nabisuka byo wali wetaga zikubire katonda mulinye lya Yesu kisoboko okubanga baba kuyitira poloti tocha yagala silwa kubanga toyagala nayinga nezoli nazisusu obunji tula bachozi kozesa kubanyi na gwenjogera naye mulabanga ekizibu. The God that we serve is a God of surplus. The God that we serve is a God of abundance. That's why when Jesus came, he came to give life and life in its abundance. Katonda agaba ebirungi nebituuka ekiseera nga bikusukiriddeko. Yes, tulabire ku jjajjaffe Ibrahimu, yamuwa ebirungi nebimusukirirako. Bwakya kumakya naddira Luti n'amugamba yuzaamu ente z'osobola zonna twala, n'amugamba londako ettaka erisinga obulungi ly'obutwala, twala awali amazzi, twala awali obusubi, awali essubi eddungi, twala awakulaakulanye, londako. Totia, londako, nze Mukama yampa, gwe londako. Luti n'alonda saidi gye yalonda nga amazima genyini mu maaso agagwamu ettaka gy'olina okulonda. Waliyo ebibuga, waliyo omuddo, waliyo amazzi, waliyo ebirungi. Amasanyu otandikira mu jjiya nnene. Naye Ibrahimu n'atwala ewasigadde kubanga Katonda agaba abundance. Awatali muddo ne gumera, awatali mazzi amazzi ne galabika, awatali walungi ne wafuuka walungi byansusso.